anasooka Sebinagina awasa Mubootwa abalungi azaala abangi abasalira amagezi lumonde abaana ababe abasiba ku miguwa ate azaala abalalu naye yabamanya kubanga enseenene zigwa kwa kikome. Kirungi nti sisanze nga galinnya olunnyo era olutabanjaliire luteekeddwateekeddwawo ate kuliko olutuumu wamma ggwe kunaaba kwekola kigenyi bwe nengedde ebbwege eriwolotadde era nentereera okufaananako Madongo atereera obulungi ennyo wali okuliraanira ddala ekyoto kya Ddungu ng'alengedde bamiguwa munnange bamulyagujuba nga bali mu kubawula ebbuuta bwe bababula musajja wattu nno oluusi bamuwa magumba akoma ku magumba kubanga akanyiga akakwata embwa omuyizi takamanya ke kanyiigo kennyini nnyini akakwata embwa omuyizi takamanya bw'agenda n'afumitibwa amaggwa obusungu ne bulyoka bumutuubiza okufaananako obwannende bukeerere naye wamma temukolanga bwe mutyo okutenda obuwoomi bw'enswa naye ne mwerabira okutenderezaako ku nkuyege ezaabuumirira bannange eyebeera ntuula mbi ng'oli atuula embogo mu maaso. Wamma nakugambye anaawasa Sebinagina anasooka Sebinagina awasa Mubootwa kale bw'abanga anaasooka Sebinagina awasa Omubootwa gwe lwaki naawe tokkengeera n'oterera ku ntengeero tereera nange kanteere ku bufunguse bino nja kubanga mbikalaŋŋanya bwe kunaaba kusalira ddala nga guli mutabani wa Magunda e Lwanga oba mutabani wa Walusimbi oli Magunda ow'e Lwanga gwe njogerako ow'Effumbe Magunda ow'e Lwanga bwe yasaliranga mu nvuba ye bw'atyo ng'ayita mu kuyenga amaduudu agabatamiizanga ababanga beefudde bakiwagi ate n'asobola okuba nga abasalira n'azuulira ddala empabati eyogerwako esaabalira mu Luweero encwampa tebula byayo empologoma bw'erwala nsiri erumika kale nange zijidde mu mbeera eyo wamu n'okukuba endigito yenze Musisi Bosajja Fulemu Nabusironko yamuvula enandagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyogavu atalina mazzi talya saava omwana w'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi w'olulimi Oluganda mu nsona lulimi eno ey'Ekinini y'empoomera ennyira enyumira abantu okwetooloola Ssengendo na bulamu muli mutya Abalasangeye mugundiire ekitumbi atumbiire ffenno bwe tugamba Abalasangeye mwenna gye musinziira nammwe abapya abaakeegatta ku kiwenda kino mwebalige munnange ekyo kye mbagamba bulijjo kyawatemerwa ebbamba tewabula saasaaniro mujje wano we wagwa ekkubo era tewabulawo kakola ki kalondererwa ate awagwa ekinene watuukibwa temubeera ng'oli tegedde nti Kabaka bwe yaggwa mwe nga temwajja tewatuuka kale nno Olulasangeye omutala ogw'ennono n'obuwangwa we wakunyirwa ebbidde tewabula luyoogaano mukyala Nabwami bw'atyo n'ampenyako n'agamba nti naye ebyafaayo mu butuufu ebyabalala ate wabitottola n'ambeerera ddala nno bukiika ng'omwana anatta nnyina n'agamba nti owaayi ng'okandaaliridde ne mugamba nti munnange ng'emirimu nange kakati ginkoma mu bulago anti kakati ekitabo Olulasangeye tekinnaba kufuluma essaawa zino ndi mu kulwanagana bwezizingirira amazzi bwe galwanira mu Nsaka bwezizingirire wennyini empogola bwerwanira mu ttama ekitabo Olulasangeye gy'emirimu kati gye ndimu kale nno bino eby'okutottola ebyafaayo by'ebika byali byadda ku bbali nga mu ddalizo era nga nze mbiraba mbikimba kubanga era n'akadde ntega katege ng'oli atega ekijoli oba entiitiri kwe kusirika n'obeera nga tokyawulira ku ddoboozi lya Munnabusiro gwe wenna okubeera nti mu butuufu nkonedde ddala okufaananako ekikongo mu Nsaka abandi ne bagamba nti Munnabusiro oba yasoowanyizibwa Nalugumbya naye nga gye ndi ekitabo Olulasangeye kino kirindiriddwa era kirangwa wano nno bwe nsinziira mbawe olukomo weewaawo ngenda kwogera ku byafaayo bino eby'ekika eky'ennyonyi
Nakinsige kansooke mbawe olukomo olwa Munnabusiro kuba kwe mujja okubeera nga muyitira mwenna abaagala okumanya ebifa ku kitabo Olusasanga eky'ebyafaayo, ekitabo buli Muganda kyasaanidde okuba ng'afuna mu nju ye. Kirimu ebigambo by'olulimi Oluganda olw'edda era Oluganda lwenjogera owulira n'oga nti ne bannaaye kakati wano ate ategeezezza ki naye ng'oyagala osobole okuba ng'oyambibwa mu ngeri yonna yonna tolina w'ogenda kufuna buyambi nga tosobodde kufuna kitabo ekyo. Kuba WhatsApp +27682023083 +268023083. Awo ojja kuba Munnabusiro omulimu ttaano ddala ekkumi likwata mpaawo mujja kubanga munnange mwolekaganya obwanga omanyi agalabagana gatyaŋŋana agamba ajja ne mugema. Bino sijja kubireka bifuuka ennandekererwa ng'eri eyanjiwe. Kambikakaneko ekiyiifuyiifu omukazi kyagwa ku nkyakya zaba. Kambikakaneko okuba kulya kiguude ensega kyeri omulamu mbyettire amasanda egettire enswera nkugambye mbyasire omusamavu w'amannyo ayasiira kasooli. Ebyafaayo by'ekika ky'ennyonyi Nakinsige gye ŋŋamba baliwo abeddira Nakinsige ab'ennyonyi Nakinsige. Ennyonyi Nakinsige eyo ebyo ebika kye mulina okumanya byayawukanako bwawukanye. Edda nga tugibala ng'ennyonyi emu, ennyonyi yali emu era Nakinsige byabalibwako ko ng'essiga ewambaziira. Era ensonga lwaki bwe tuba tulaba ebyafaayo by'ebika bino Nakinsige ebyafaayo byabwe era bifaanagana eby'abazzukulu ba Mbaziira ab'ennyonyi ennyange be njogerako ate nga jjukira ennyange kimu ku bika binnansangwa era n'emirimu gye baakolanga ewa Kabaka baababalanga basiga era ng'eryo lyalinga ssiga erya Kyeyune Emirembe lyali ssiga. Otegedde omukulu w'ekika ky'ennyonyi owa Kasolya kati njogera ku nnyonyi Nakinsige owa Kasolya ye Kyeyune era atula Mirembe naye ate mwe baava okwekutula oba okweyawula nga bwe nkugambye ye nnyonyi ennyange abo bo omukulu owa Kasolya ow'ekika ekyo ye Mbaziira. Jjajjaabwe yali ayitibwa Kakooto Mbaziira era yagenda okujja mu Buganda mu butuufu Kabaka Kintu yagenda okutuuka mu Buganda nga Kakooto Mbaziira ono mwali nga bwe nkugambye nti bye bimu ku bika binnansangwa ebyasookawo. Yalina ne mukyala we Nakiboneka. Jjajjaabwe yalina omukyala eyayitibwanga Nakiboneka. Jjajjaabwe oyo baamuyitanga Njiiwe, abamu bamuyita Njiwe naye abakulu abamu ab'ennyonyi bwe nagezaako okubabuuza nga baŋŋamba nti erinnya eryo liwangaala. Kale nno Njiiwe ye yalina omukyala eyayitibwanga Nakiboneka ye jjajja ow'ekika ekyo eky'ennyonyi era ye yabeeranga Bulama. Bulama eyo mu Busiro Bulama. Kaakati we tuyita Kisubi gwe atamanyi Bulama omanyi Ekisubi? Omanyi Ekisubi mu mission awaali mission ya White Fathers Ekisubi mu Busiro awo we waayitibwanga Bulama we yabeeranga Njiiwe era yazaala abaana 12 era lumu olunaku lwatuuka n'agenda azimba ennyumba empya bwe yaggwa n'agenda ateekateeka embaga nga yakugiyingira anti eddiba bwe liikala ennyomo nga zikolonga era n'ayita batabani be ne mikwano gye n'abayita ku lunaku olwakulembera embaga batabani be bo baasooka okutuuka bwe bayanguwa. Otegedde ne batuuka nga bayitiddwa ku mbaga eyo. Bano abayanguwako okujja ne basooka bannaabwe battirwa embuzi nnamba ey'okulya ku mbaga embuzi
omukolo gw'okuyingira enju empya mu Luganda tuguyita okulya olubiika, kubanga ennyumba empya yo tugiyita olubiika. Kati bano baasala embuzi ey'okulya ku mbaga, bannaabwe abalala nga tebannajja, naye ensobi gye baakola omusaayi oba muyite kafeeki, omanyi kafeeki wano mu Buganda, kafeeki omusaayi ogwo gw'embuzi tugufumba ne tugulya era guyitibwa kafeeki oba oluwampa. Otegedde? Naye bano baaguleka batyo Namasambala. Kubanga baagulembeka mu ntiba ate ne batafaayo na kugamba nti kabazoozeeko, enkeera tezaatukula bulungi. Bannaabwe abalala abajja ekikeerezi abataasobola kubaawo ku mbaga eyo, bwe baatuuka kutunula mu ntiba omwo ne gujja bagira balaba omusaayi. Nga bw'omanyi awo endiira mu butuufu yali yakukula, nga balowooza nti kitaffe atuboola asosolamu alinamu abaana n'agaana oba. Kiraba entiba bano ababadde wano baalidde embuzi n'omusaayi guugwo mugulaba. Ne banyiiga nnyo nnyo, ne banyiigira nnyo bannaabwe, ne banyiiga. Kale tebaakoma mu kunyiiga bunyiizi kwokka, n'omwenge ogwabaweebwa nagwo tebaanywa, era n'embaga ne bagirekerera ne baddayo gye baali bavudde. Baatambula mukungujjo butalaba nnyuma ne bagenda, naye nga basunguwavu, wadde ng'obusungu tebukutika. Ennamunkanga eyabukuta olubuto kabanika, ne batambula ne bagenda, naye mu busungu nga banyiivu bazibu. Njiiwe yaleeta emitawaana. Ate okumanya nga lyali jjoogo, omwenge baagubateera na mu ntiba ezo. Guli gwe nkugambyeko gwe baazira, baagubaweera mu ntiba nga zonna zijjudde omusaayi gw'embuzi. Kale Mujiiwe bwe yajja okulaba kubanga abaana be bonna bonna batuuse, oba weebali bonna bonna batudde, abalabe baamutegeeza butegeeza bibaddewo. Omusajja wattu yabiwulira ate naye n'anyiiga nnyo. Yanyiigira bano bannaabwe abaakola ejjoogo okuteera bannaabwe omwenge ate mu ntiba, ne babaleetera okubagoba bannaabwe ku mbaga. Munnange bwe gutyo bwe gwali. Abagenyi bonna bonna ku kyalo, abaali bavudde e Naluzaali, abaali bavudde e Namakonkome, abaali bavudde e Kyannamukaaga, n'abaali bavudde e Kassebukengere, bonna bonna bajje bajaganyizeeko mukulu n'ab'enju ye olw'omukolo ogw'enju. Bwe baalaba ng'ebintu birabise okuba nga bizzeemu obuzito, Wakikere ne Wammese benkanya embiro, abagenyi abayite nabo baatandika okwabuka nga tebeeteekera. Ng'ate balaba n'enjiiwe nnyini akaladde anyiize, ne batambula. Baakwata makubo gaabwe gaabaleese okwetegula enswaswa eteeyanula eriigingalabi. Bino eby'omwenge n'ennyama byabagwa nkoto. Mbw ate ennyama endala yali eri ku kyoto efumbibwa, ate omwenge gukyaliwo. Ebyo byali bifuuse lufumo lwa Nnambinakintu nga bo tebakyabiwuliza era batambula butambuzi kwegendera. Era embaga eyo ab'edda gye bajjako n'enjogera egamba nti Nandekererwa ng'embaga ya Njiiwe. Njiiwe no bwe yafa, omwana we yayitibwanga Kakooto, ye yamusikira. Kakooto nga bwe nakugambyeko, yali mutabani we mukulu ate yali muyizzi nnyo, yali muyizzi kkungwa mu lulimi Oluganda, oyinza okugamba muyizzi kkungwa. Omanyi abamu tebaawula kkungwa ne Nakingu. Olyaga nti omuyizzi Nakingu, nedda, Nakingu abeera muweesi. Njiiwe yali muyizzi kkungwa, yali muyizzi nnyo, ate n'ekirala yali musawo nnyo.
yalwalira mu Kakooto n'ayagala okutuukako mu Kyaggwe eyo teyalwa, n'asitula n'asiba eggugu lye n'alitikka omugobole bw'atyo omuddu n'akembakemba nalyo. Ye yali asigaze ebbanga ttono okutuuka Mukono n'asanga ennyanja. Bwe yalaba nga talina maato ag'okumuwungula ku nnyanja, kyeyava anoga eddagala n'aliyiwa ku nnyanja. Ennyanja n'efuuka omugga. Omugga ogwo ne kaakano gwegwo guyitibwa Nakiyanja. Bwe yatuuka e Mukono eyo, munnange baamubuulira nti ku ludda olw'ebulondoganya efulumyeyo omusajja naye oli wa kitiibwa tokirabanga. Kakooto bwe yawulira ebyo n'ayanguwa mangu okugenda okumusanga eri e Nakatooke ewa Ŋŋango mu bulondoganyi. Kakooto gye yasanga omusajja oyo Kintu, era Kakooto olwalaba Kintu n'amusanyukira nnyo nnyo, n'amukulembera. Yamukulemberamu n'okumukulembera amuleete ku Buganda. Bw'atyo Kakooto yali agenze ne mutabani we yayitibwanga Kabenge. Kabenge nno yali musajja naye mmekete, kuba yali atambuddemukko n'amatu. Yali ayambalidde amatu ag'emmwanyi genjogerako. Amatu ago gaali mu byayi. Era Kintu bwe yagalaba bw'ati n'akebuka bw'ati n'abuuza kiki ekiri omwo, kiki ekiri omwo. Kakooto bwe yamutegeeza nti mmwanyi era n'amugamba nti ziriibwa, Kintu teyassaamu kantu newankubadde okutootatoota, kudda mu kwetuulako nga mukazi walwazi basala ebintu, tayogera nti abange nina ekizibu kyange. Ate n'ebyakifundikwa kiri nsabira, talya bwami Kintu yali abimanyi. Teyalwa n'alyako. Naye bwe yasuula emmwanyi mu ttama n'awoomerwa ebitagambika era n'abuuza Kakooto, n'amubuuza, Kakooto wange bino babikolera wa? Babikolera wa? Kakooto kwe kulaga Kintu mutabani we Kabenge nti omulaba omuvubuka oyo omulengera yazifumba. Era ne Kintu kwe kumuddamu nti omulenzi oyo akitegeeza asaana kuyitibwa linnya lya Kafuuma. Kafuuma ayitibwe Kafuuma olw'okufumba emmwanyi eziwooma bwe zityo. Bigambo nno si byange, Kintu ye yali ayogera bw'atyo. Kintu yamala okwogera ebyo n'addira ensawo bbiri ez'enjobe n'ey'engabi n'aziwa Kakooto mbu assengamu emmwanyi ze. Olwo amwekutte nkolonakambe, wuliriza ggwe Munnabusiro by'agamba. Naye bwe baali basomoka Ssezzibwa ebyembi nga binajja, gamba munno otuyanira ku ggolu amazzi munnange nga basomoka gaatwala ensawo za Kakooto ezaamuweebwa Kintu. Bagamba lw'otoowona enkolokolo, buli nkolokolo gy'okombako eba ekaawa. Ate omunaku lwayiga okulonda lwalonda namube. Awo we baasomokera era amazzi we gaatwalira ensawo ya musajja mukulu Kakooto kwe kuyitawo butwala na buli kati nkugeri nagulo gujju bwe wayitibwa bw'otuuka ebutwala nsawo za Kakooto Kafuuma waffe ze zaagendera awo. Kintu bwe yava ebutwala yasula Magonga, lugendo lwali luwanvu. Jjukira ab'edda baatambuzanga bigere, baatambulanga bali engere nga basiika engere. Obadde obiyita bya kusiika binyomo, ebintu by'edda eby'enkujji. Yava ebutwala n'asula e Magonga mu Kiwakanyewo eri mu ssaza lya Ssekibobe ery'Ekyaggwe. Bwe yava e Magonga n'agenda akuba ekibuga Emanjiira. Awo nno kifo kya byafaayo nnyo Emanjiira mu Kyaggwe, kubanga abataka b'omu Buganda abamu we baasookerera ddala okuwa Kintu abasiige. Era ne mu biru yennyini ow'Emmamba gwe twasomako mu Abalasanga ye mujjukira bulungi bwe twali mu byafaayo by'Emmamba, we yasanga Kintu n'amusengera ddala. Otegedde? Era be basiige Kakooto be yawa Kintu okwali Kabengwa. Ono Kakooto mu butuufu yamuwaayo kulundanga nte oba obiyita bya lubalaato, alunde ng'ente ya Kabaka eyayitibwanga Kanyoomu. Omutaka ono atuula Nakanyonyi mu Kyaggwe awo.
gwe atamanyi Nakanyonyi genda mu Kalagi obuuza ab'omu Kalagi bajja kukulaga Nakanyonyi otegedde. Omusiige omulala yali Ssekituubo ow'e Nakibano Kakooto yamusiiga okwasizanga Kintu Enku era yatuumibwa n'erinnya erya Kyasanku. Oyo nno oluvannyuma ye yafuuka musolooza. Ndowooza olaba mmwe abannakinsige kati mutegedde ebyafaayo byammwe. Yafuuka musolooza ye Kyasanku yennyini gwe njogerako. Kubanga erinnya musolooza lyajja lwa kusolooza nku mu Buganda era yagendanga agamba bannange mumpe enku ekyoto kya Kabaka tekiizikire nga tebamumma nku nga buli watuuka bamuwa ebisaagana by'enku ebinywa n'ebinywa. Kyasanku n'eryakakumirizi nalyo lyajja luvannyuma kubanga yalinga akumirira omuliro era nga bw'owulira akawakatirwa akalaza akaddiringana kukumirira yirira kukumirira nga kwegamba kola ekintu ng'akiddiŋŋana kukuma omuliro n'afuna eryakakumirizi. Naye ate yamuwa n'ekitanda ow'e Nakalasa ng'ogugwe gwali gwa kufumba nga afumbe. Yafumbiranga Kintu emmere era n'entamu Kintu gye yamuwa okufumbirangamu emmere yayitibwanga Kabigiza. Muli ku byafaayo bya Nnyonyi. Nakugambye bano tebaawukana Nakinsige n'Ennyange ebyafaayo byabwe. Olabye Kyasanku ava mu ssiga lya edda byalinga ssiga naye nga kaakano nakyo kika kyetongode kubanga omutakka abatwala ye kyeyuna era atuula mirembe. Naye ng'oyo musolooza weeyo nkugambye entamu gye yamuwa yatibwanga etya Kabigiza. Yamuwa n'embazzi kumanya ng'omwami omugabi akweyanzisa okutte n'amwongera n'embazzi eyatemanga ennyama ye yayitibwanga Kaboggoza. Kati Kaboggoza ab'Engonge balimanyi nga linnya bo balituuma naye amakulu g'erinnya eryo okimanyi nti yali mbazzi ya Kabaka Kintu. Nabitimpa ow'Ekitovu mu Kyaggwe era naye yali musiige yasiigibwa okubeera nga akubiranga Kabaka eŋŋoma eyitibwa entamiivu. Eno entamiivu nasoma ebyafaayo byayo ne mbagamba lumu nga tebagenda kutabala nga ntamiivu tesoose kuvuga. Era Nabitimpa amanyikiddwa nnyo olw'omulimu ogwo ogw'okukuba entamiivu. Kintu yagenda nava mu kibuga kye eky'Emanjiira n'asitula okugendako mu Busujju naye bwe yava Emanjiira yasula Musumbwa. Bwe yava awo n'agenda e Bukesa Namirembe kati tuyitawo Namirembe. Bwe baava e Bukesa ate ne beeyongera ne bagenda e Mugongo. Awo Mugongo awo mu Kinaawo omwo abamanyi Ekinaawa we wali Mugongo era we yasula. Yasimbawo n'omumwanyi n'agutuuma erinnya Ssemitego nga bw'omanyi munnange okuwummula tekuba kutuuka ne beeyongerayo ne batuuka ku Naggalabi olusozi olw'ebyafaayo oluddo tuludde nga tulwetegereza e Buddo. Bwe bava ku Naggalabi ne bagenda mu Busujju. Kakooto yalaba Kintu amaze okutereera ku Bwakabaka bw'atyo ye n'asaba yeddireyo ewuwe. Naye Kakooto bwe yalinga mu butuufu ava ewa Kintu yamulekera omusiige Kafuuma okumufumbiranga emmwanyi najje buli kati amanyiddwa mu nnono. Kafuuma mutaka mukulu nnyo mu Busujju. Kakooto omwana we eyayitibwanga Muyanja obadde era okimanyi nti yawa Kintu ate musajja we Mubiru Gabunga gwe njogerako Mubiru nga ye yakulira empingu y'Obwakabaka ng'era bwe tuzinga tutunula mu byafaayo by'ab'Emmamba abo mwakitegera bulungi nnyo ogw'okubajja amaato. Gabunga yawa Kabaka Kintu omwana Muyanja era Muyanja ng'ekikulu ku mpingu ya Gabunga gy'alabirira kubajja maato ago. Empingu twogera ku maato g'Obwakabaka ago ejje lya Kabaka ery'oku mazzi. Muyanja yaweebwa embazzi 2 Nankunga ne bali amanyama ezo ze zaabajjanga amaato ga Kabaka
Nankunga ne bali amanyama era kyokola bwe yabanga oli atema omuti ng'atemesa mbazzi ezo yayogeranga ebigambo nti sinze nkwewadde Nankunga ne bali amanyama be bakumpadde asobole okwejjako ekigombo ekisiraani oba ekibi kubanga emiti egyo edda gyalowoozebwa okubanga emiti gy'emisambwa ensozi amayinja byatiikanga nnyo nga guyinza okululumira awo n'ofuna obuzibu otegedde ofunira awo omutawaana naye nga guvudde ku ki nga guvudde ku mbazzi Nankunga ne bali amanyama be bakumpadde be bakwewadde sinze. Kakooto yabeerako mu Bwasekiboobo era yafiira mu Bwasekiboobo bwe yamala okufa mutabani we Bavulyantamu n'amusikira. Bavulyantamu oyo yaweebwa naye obwami era n'abeera Namutwe. Nakugamba Namutwe yamyuka Ssekiboobo nga bw'olaba Senkeezi bwamyuka Ssebwana. Obwami buno obw'ennono amannya gaabwe gasaana gaddewo era nsaba Obwakabaka bwa Buganda bwe buba nga buwuliriza eddoboozi lya Munnabusiro obwami buno buddewo amannya ago gabayitibwe naye osanga oli nga yali obwami nga yamyuka Ssebwana naye nga tayagala namuyita Senkeezi oba tebimanyiddwa bumanyibwa mutuyite tutereeze we tusobola okutereeza tugambe abantu baffe nti bannange gwe yegwe omyuka Pookino n'olwekyo erinnya lyo yegwe Katabalwa gwe yegwe omyuka Ssebwana yegwe Senkeezi gwe omyuka Ssekiboobo yegwe Namutwe gw'omyuka Kaggo yegwe Ssekyoya amanya gafa genno temugasuula bannange gw'omyuka Mukwenda nti yegwe gw'omyuka Mukwenda nti yegwe Muwemba kale nno ebintu ng'ebyo abantu baffe ne basigala nga tebabimanyi naye ng'ate bikulu era birina okuba bwe tuba nga tuli bakukuuma nnono ebyo byo birina okusigalawo buzibu ki obubaawo omuntu bw'aba nga mwami nga yamyuka Pookino ne tumuyita Katabalwa ate mukyala wa Pookino ne tumuyita Mugombwa buzibu ki obubaawo abutuka alwala nze naawe wamma bwe yava mu Bwannamutwe n'agenda akuba embuga ye ku Mutala Kasaayi njogera ku Bavulyantamu mutabani wa Kakooto awo abasika be nabo we bajja embuga ate ne bagizza ebulimu era ne gye guli eno bali bulimu abo ab'ennyonyi Nyange naye ate bo Abanakinsige nakugambyeko nti nno bali Mirembe. Omukulu w'ekika ky'ennyonyi wa Kasolya yabeera bulimu oli Mbaziira otegedde Kakooto abasika be baayongerako erinnya erya Mbaziira n'abeera Kakooto Mbaziira oluvannyuma olubereberye wasobodde okulaba Njiwe nga omutandisi w'ekika ky'ennyonyi emitawaana egyaliwo mu kuyingira ennyumba empya wagirabye egyavaako olugero nnandekerwa ng'embaga ya Njiwe yatabulatabula ennyo abaana ba musajja mukulu Njiwe era ne baleetamu enjawukana ezitalojjeka n'abantu b'oku kyalo bennyini ne batuuka okwetegula ng'ejjanzi bwe yeetegula omukazi omuzadde nga tebeesikidde kawande konna naye ne ku mulembe gwa Ssekabaka Ssemakookiro njagala mbategeeze bino ebintu eby'ensowaanye z'enjoto mu bika tebibeera bipya nnyo ebimu byali bibaddewo mulimu ekintu ky'otunulira n'ogamba nti twakalaba kyaliwo byaliwo bino eby'abakulembeze okwefuula bakiwagi byaliwo waaliwo abakulembeze bakiwagi twali tulabye ku bakulembeze bakiwagi baaliwo naye baavaawo nabo n'olwekyo mpawo kitakya walaba Ssuulwe akya ku muddo oba embeera yonna nga nzibu etya waliwo eyagirimuuko naye yagisomoka kale nno wano Munnabusiro bwe mbaddizaamu nange amaanyi nti buli kimu kijja kutereera buli kimu kijja kukola ki kukya naye nno kyaddamu ne kibaawo ku mulembe gwa Ssekabaka Ssemakookiro ab'ennyonyi baayongera okwawukana nti Kabaka Ssemakookiro bwe yakuba ekibuga ku lusozi Kitende
baali bali awo nga ennyonyi eyitibwa Kimbaga yateze nejja negwa ku nnyumba ya kabaka. Abantu we bagiraba ne balyoka bategeeza kabaka nti munnange tosaana kusula mu nnyumba eyo nga bw'omanyi abasabulizi b'okubyalo abata tubayite tutya abasazi b'ebigambo ne batandika tosula mu nnyumba eyo, kabaka tosula mu nnyumba eyo, bakusindikidde ennyonyi, bano ab'ebulama baagala kukuloga, baagala kukutta, baagala bakumaze emmere. Ennyumba kabaka gye yasulamu munnange era yali yakiggwerawo. Omanyi waliwo enjogera egamba, si njogera lugero, lugamba nti siroota kibula addusa ekyalo. Nti kabaka bwe yawulira empuunyiwuunyi zino ez'oku kyalo bye zisekeeterera n'atyamu, era baamuzimbira ey'ekigwerawo gye yasulamu. Kabaka bwe yali awo ne yeebuuza ennyonyi gy'evudde okujja okugwa ku nnyumba ye etyo ekipayopayo. Era abaaliwo baamutegeeza nti evudde Bulama, ne bakaatiriza ddala nti evudde Bulama ssebo maaso moogi, evudde Bulama mube ennyonyi. Kabaka olwawulira ebyo munnange n'agenda alagira ab'ennyonyi bonna babateekeko ekiwendo babanyage. Era bangi mu bo battibwa, battibwa, obutaka bwabwe ne bubaggyibwako. Abaawonawo kwe kudduka ne beekweka mu bika ebirala. Awo nno era we wava n'enjogera egamba nti okinsombedde, Kimbaga yakisombera abalama. Okinsombedde, Kimbaga yakisombera abalama. Osobola okwogera enjogera eyo eri omuntu akuleetedde omutawaana gwonna oba obuzibu, akuleetedde obuzibu. Okwawukana okwo okw'emirundi ebiri kulinga kwe kwavaako ekika ky'ennyonyi okwetemamu amatabi abiri nga bwe ndaba agaliwo kati, naye nga kyali kimu. Era nadde njogera ku ntandikwa nti ebyafaayo by'ekika ky'ennyonyi ennyange bifaanaganira ddala n'ebya Nakinsige. Omukyala ono yadde ambuuza ebintu ebyo, mukyala Nabwami. Kati tulina abeddira ennyonyi nnyange ne bano abeddira ennyonyi Nakinsige. Kyokka ate waliwo ennyonyi ezaatongozebwa endala. Naye ate ebyafaayo bino byo okumanya nga bibuza engeraageranya, abannamuŋŋoona bo nabo nnyonyi. Naye ate ennyonyi namuŋŋoona teteekeddwa mu bika binnansangwa, kyokka kabaka kintu yagenda okujja ng'ennyonyi namuŋŋoona weeri. Nga weeri. Kale nno ebintu ne bibeera nga bya nziringitanya bwe bityo. Otegedde? Kyeyune Emirembe edda yali wa Ssiga. Yali wa Ssiga mu b'Ennyange. Naye kati Kyeyune Emirembe butaka bwetongodde era ye n'abamasiga ge kati kikka bayitibwa Bannakinsige. Naye amannya agatuumibwa ab'Ennyange n'Abannakinsige munnange gaawukanamu okwo ago galimu emitendera ate n'emibala egivuga kati givuga gyawukana mu nvuga yaagyo. Kati amasiga aga Nakinsige go gentegeerako kuliko Mombwe, Entakafunvu mu Kyaggwe, abamu bayitayo Lusera, waliwo eryamakanga Empummu mu Kyaggwe, ne Najjambuubu Eluwangala mu Mawokota, masiga mu Nakinsige. Erya Kyeyune nkugambye baali balanga nga Ssiga okusooka, era Ssiga lya Kyeyune Emirembe mu Kyaggwe. Olaba obutaka bwabwe buli mu Kyaggwe bonna. Naye kale emirimu gyabwe nnyinza obutayogera amannya ago ge batuuma olw'obudde,
ti bwoba bundiridde muno banange sijja naye Mbazira yali musawo wa Kabaka kuva dda, mulimu gw'Abanyonyi mukulu. Obwamusoolooza bukolebwa Banyonyi bano abannakinsige. Musoolooza nakugambye yakuma ekyotugumbulula. Obwannakyeyo nabwo bwami bwa Banyonyi kubanga be babukola okubeera nti bayera mu lubiri lwa Kabaka. Mulimu omulala ogwokuna Muyanja twamulabye, omubazi w'amaato ga Kabaka yasiigibwa ewa Kintu. Ate n'Abennyonyi bano baasamiranga nnyo n'okusamira Lubaale mirimu ow'Endejje. Abennyonyi be bakabona be bamusamirira. Teweerabira ekyo nga naffe ab'Endiga we tusamirira Kibuuko mu Mbaale. Bano Abasiga baweebwa Kintu nabo twabalabyeko mu butuufu. Twamaze okulaba Kabengwa we Nakanyonyi mu Kyaggwe yalundanga ente ya Kabaka eyitibwa Kanywomu. Twalabye ekintu ekyo, twakirabidde ddala. Naye ate amasiga agatuuka ku Mbazira go mangi ddala. Ebyamuyanja, Kafuuma, Nundye, Mikalu, Kituuma, Kyesimba, Nawandugu, Muyomba, Luganda, Lugonda, Kibongo, Kasukusuku, Kaboola, Kawuba, Gunga. Amasiga 15. Kikulaga nti ennyonyi eno era ddala Nansangu ate era yenkulu. Kuli kwali kuwaguka nga bw'onookwata enkota y'ettooki n'ogiwagulako ekyengabo oba n'oggyako ak'ensubi, ekyengabo kyo ne kisigala ku luwagala. Kyenyinza okugamba nti kwali kwekutula. Kati amannya agatera okutuumwa ennyo mu b'amasiga oba mu b'ennyange kankole ntyo. Nga bwe nga nti ennyonyi zonna ojja kuzisangamu amannya agafaanagana. Ennyonyi ezisinga ojja zisangamu amannya nga gafaanagana ng'ogawulira n'ogawulira mu nnyonyi endala. Kati nga Ziwa, Kyambadde, Kafuuma, Ssemanda, Mbabaali, Nnyombi, Kannamuwangi, Kazongola, Kitanda, Katabira, Kawunyira. Erinnya eryo Katabira mu kitabo Olulasanga nayongera okuligaziyaako. Era anaafuna ekitabo Olulasanga ojja kwongera okunyonyoka. Kawunyira, Lugonda, Sseruyange, Ssempewo, Kakumirizi, abawala Nazziwa. Balina ne Nabazziwa nno. Namirimu, Nannyonjo, Nakiwu, Naluyange, Nalugonda, Nantaayi, Kiwuka, Nannyombi, Namuyanja. Abo ab'ennyonyi. Ate bw'oba ogenze ewa Nakinsige batuuma Kyeyune, Kaziwe, Kambugu. Kati Kambugu nno bwe butaka bw'abazzukulu ba Mukale Kambugu. Naye ate Kambugu katulirina nga linnya ate lituumwa mu b'ennyonyi. Mayega. Wano ogenda okufuna enjawulo. Abamu erinnya lya Katikkiro Charles Peter Mayiga ate balyatula Mayega. Mayega abawa nnyonyi. Mayega abawa nnyonyi. Katikkiro Charles Peter Mayiga. Wano Buganda twetaaga okubuwa bulamu. Katikkiro bamuyita Charles Peter Mayiga so tebamuyita Charles Peter Mayega. Erinnya Mayiga lya nnyonyi. Kyokka Mayiga lya mutima. Oyo muyanja gwe mulaba, oyo mukwata ddamula. Wa mutima ogwo omuyanja. So sigambye muyanja ate ow'ennyonyi. Omanyi biyinza okubabuzabuza. Amanya Ssemanda, Makanga, Bujingo, Sekenyula. Sekenyula nalyo lyabwe. Sebigwo, Kagoobya, Kikoba, Sekirime, Bannakinsige, Namunnungu oba Namunnungu okamanyi nga Kasolo, Nampagi, Kagodo, Kataaswa, Kigula, Sseŋŋonzi. Amannya ago. Nannyonga, Nakazibwe, Naŋŋonzi, Nakijjo, Namayega, Mbweyunye, Nabiku, Nakame, Kiwuka ne Bayiga. Bayiga lyanjawulo ku Bayiga. Bayiga lyanjawulo ku Bayiga. Bayiga lituumwa mu Bampindi ate Bayiga lituumwa mu Bannakinsige bazzukulu
bakyeyune emirembe. Abalungi alya ku kirungi akimala. Bw'owoomerwa amalemu ate tosula mu muzira ŋŋoonya kubanga oyinza okulugulamu obulamu. Anti engadya bw'ekusisinkana enuunamu ggwe muzibiro. Oba kale ekitalaago bwe kiba nga kisunguwadde bulungi, lwaki tekyenuuniramu ggwe muzibiro? Ow'amawaggali akoma ku mazzi. Sijja kubeera na lunderebu olwambaliza ekkovu ekita gy'oli nti linaasengejja. Bulijjo mbagamba nti omubbi akubba entuulirizi n'etakutuulirira ate olugumugumu lusiriiza ennumbu. Anaakussa obwavu nti agunywanga jjajjaawe, era anaakussa obwavu akukeeza ku muyiiro, anaakussa ekkande nti kasooli wa kuno nno tayeera awunda, anaakussa omwenge nti agunywanga jjajjaawe, ate anaakussa obwavu akukeeza ku muyiiro. Kyembadde ŋŋamba nti akuliira omuwemba akunywesa ogw'enkenku. Kale kannerekerezeeko kaak'olumu kubanga ekiwooma kye kifulula obukulu. Olwo nno ntandule olulu lw'ekigere nve wano nneme kutambuza nnyo mu mwanga luzingo mu tutumba, ntambule nsiirame ntebetebe ng'oli omuli w'omukyala akusse ng'atebateba ekiyamba mu mizi. Yenze Munabusiro, Musisi Bbosa Geoffrey Munabusiro.